nze Kintuuma ndi William nga nze mbadde muganda wa Tamale Mirundi kuba mukwano gwe bumuwangaala naye nnyo ofuuka muganda we kituufu era mbadde simuva ku mumwa sikakuba nti namuwa ssente nti abeere nga njogerako sirina bugagga bw'amaanyi nti n'ebintu by'emaketinga naye ekirungi kye yandabamu kijja kitya nze nava ewaffe Busoga eri nzaalibwa Busoga eyo disitulikiti yali ekyali Iganga naye kati ye Bugweri nga nzaalibwa omugenzi Simeon Kintu najja mu 1976 ng'amaze okukola Piero Iyang nalinamu ku busente ng'omuntu amaze okuba shapu mu kyalo natunda enkoko zange nejja n'akasente kange nengulayo amato kuba nali ngenda mu siniya n'engoye endala kati awo nga ngenda kutandika okusoma ku Modern Secondary School baganda bange omu yafa omulala akyaliwo ye mukulu waffe omuyita Eria naye kati yaddayo mu kyalo kakati nga bw'omanyi ekibuga ebiseera ebyo gwali mulembe gwa Amin naye nga amawulire sige gaaliwo ennyo waliwo Uganda Argus olupapula lw'amawulire naluwulirako Uganda Argus eyo nga nnene kati nga olina okufuna omuntu azze okulya ku Market Square kuba bantwala kwoza sowaani mu Market Square naye bagenda okulaba ng'oluzungu lw'enfuuwa nga lwamulembe ne banzizaawa ne banziza mu kuweereza nembeera waiter naye nga nkola part time kati nembeera awo 77 78 79 naye walingawo bano Katwe ku Sapoba awabeeranga Babidandi Sali ne Kintu Musoke ne omugenzi Kirunda ne gundi Meja Mutale Roland Kakoza Mutale kakati nze netandika okuba omunyongofu olw'okubanga nasembereranga abantu Babidandi nga bamuyita Mr. era nga bw'oweereza wabeerawo obukoyini obusigala ku twe oli ng'akola twe bw'ati koyini n'ozisigaza butiipu kati ekyo kyanyamba naye mu myaka gy'ekinaana awo ng'olutalo lutandise Amini bamugobye owulidde Museveni ayingiddewo kuba nze nasooka kwewandiisa nga wa UPM ow'abavubuka opposite ne post office nze ngabye banzaala 62 kati ngenda kuweza emyaka 62 omugenzi afudde wa myaka 6 abadde agenda mu 7 abadde andazabulako omwaka gumu abadde abulako w'amagumu okwera 7 kati nze mbadde mutoowe naye olw'obujagujabu bwe yandabamu kuba nze nalinga mpuliriza Radio Uganda ne UTV kakati mulaba ng'azze 83 yali avuddeyoko mu nsiko jjukira Pike yalinga mu nsiko William Pike ng'akavalinga olutalo waliwo omusajja omulala Bwangatye mu Kyoli be baleetanga obupapula bw'amawulire naye nga babuleetera muki mu gundi mu sabbuuni nga bajja babukwese mu baasi naye nga nze mulaba naye nga bwe bakukwata ng'osoma akantu ako kaali ka correspondent nga kalanga kwogera ku byaki National Resistance Movement byekola akati nemanya nti Tamale ono tatera kubeera mu Kampala ekyo tekyamalira nze nga nkola byange tuba tuli awo ng'olutalo luwedde nga batuwadde obwalasi LC ziramu okusinkana Tamale naye ng'awo ku William awo waliwo Eclipse Bar naye waggulu awo nga waliwo abantu we batundira emmere ekigere nga ngendawo n'enkiwuuta akati tutuuka mu myaka gy'ekyenda naye nga nze ntera okugenda ku Radio Uganda nga bwe nali publicity secretary
nga ntwalayo birango ekirango ekitwala leero ne bakisoma ennaku 3 mu maaso Eh. era bwe kyali kati amale obukujjukujju obwo n'abundamamu n'aŋŋamba nga bakatandika FM station Sanyu ye yasooka Capital neddako mu 93 n'aŋŋamba naye engeri gy'oli nti okukola mu abantu bwe babeera kuba ebiseera bino linga nkola ku Toto nenvaawo nenkola ku Rico Beer Gardens kati ye Capital Pub n'agamba gwe bufunayo ekintu ng'owandiika ng'obatwalira ne mugamba oli omuzungu Pike atera n'okunywa amafuta nja kumugamba ne Hugh Girls yali program director bati liri busanga accident yeggwawo abantu bana bafiiridde waawo ngo ku shero wenyini nga mpandiika akapapula kaali katono nnyo mpandiika 4 people died on the spot at a very fat accident around Kabalagala nga nkatwalayo mangu nnyo nakatwalayo ku makya Pike ng'akalaba agamba you right elaborate the story basimanyi elaborate the story to do what ampandiika it was at this time what happened biki ngebeera ndowooza page ng'emu n'ekitundu olwabisomamu ng'agamba okay what you do go and talk to Hugh Girls nga njogera ne Hugh Girls ng'agamba kati ogenda kuba ng'otukola ki otuwa amawulire kaakati waliwo eyali akola mu accounts nga baŋŋamba ojja kujja olaba oyo after 1 week kati jjukira waliwo omwami nga bamuyita Musaanya nga police officer nga muyita muganda wange naye ng'abeera n'ekiradio koolo buli we tubeera kaakati ng'owulira over Roger there is a problem in that area the thugs have stormed one of the stores and our forces have managed to suppress those thugs and they have put out of action one thug we are fudde nankitegedde bakubye nga tugenda tukawali ani bamukebedde talina biwandiiko biki factory kyeki kati nga mbeera ne story nyingi kati oluusi nga Pike azinzijako nazitwala mu New Vision nazikola nezibeera headline newaŋŋamba bagenda kumpa retainer ebiseera ebyo ne bagamba bagenda kumpanga emitwalo 15 naye jjukira buli story gye natwalanga nga bampa 13 naye zaali nyingi kakati nga mbeera ne story nyingi byali teribusa nga bagamba tugenda kufuula staff kakati awo nemanya nti kati guno gugenda kufuuka mulimu nembagana naye kali ka certificate kanakola ku Radio Uganda School of Journalism Pike n'aŋŋamba no katukusasulire ogenda osome muwomu kati eya Charles Odwe ffe ba pioneer mu mwasookayo mu 1996 ontegeera eggulire kubanga zalaliyo 2021 ewagondi muwomu kati twasobola kusomera wano odi Kampala era we awo twali waggulu nange we nabasanga we twasomeranga tulaawo tewaali wagazi nnyo naye knowledge kati nze Pike n'aŋŋamba kiki kyoyagala nemagana njagala kubeera reporter naye sports n'agamba okay you study naye nga nina kyandabyemu bwe navaayo netandika okubeerako sports reporter all round ngenze ebiseera ebyo waliwo entalo biki koze ripooti bulungi nnyo ADF attack Kasese olutalo lwa Koni mbijjukira bingi kaakati nengenda nga nzimba kaliya yange lyali teribusa Pike ne muganda njagala kweyongerayo okusoma era ne bansindika Rhodes University nenkolayo short courses nga omuntu azimba ki amawulire n'okuba nti abeera professional naye nga taamale buli kye nakolanga ng'akimanyako kwa twabeeranga down to earth nga ffe tetubeera mu zino Serena oba tugenze kusaka mawulire tetulinda ebyo bino byakujubanira mmere yabingana kokotero agamba tukirye eri ku William oluusi akasente temulina bulungi n'agamba kati ani ayisa rawundi yali musajja mugezigezi n'agamba gwe yisa rawundi nze mpisa ekigere akati nga mwijja ayisa rawundi gwe n'owuuta ekigere kakati ekigere ne mukiryako n'agamba gwe wa rawundi sooka weetegule nze ow'ekigere nja kusasula tunaabiraba enkya naye nga si bubbi kwali kubeezaawo kutambuza mbeera era nga tusasula era nga bamanyi nti bwe tujja ab'amawulire
kyali kirungi ekyo kyanyamba nnyo okuba n'aŋŋamba nga towandiika eggulire nga bakuwadde ssente era waliwo kampani emu yali ku y'amasannyalaze eyo nga ngenza ogirikodinga sijja gyogera ne bantega ssente owulidde naye nagenda n'erikoda 2 enene malanzi yes eri nene nali njimanyi kabugolole ogw'okuzitowa okuteekako microphone eno bwoti naye bwe natuuka wali ate tamala amagezi ago yali yagampa dda kyobeeranga ne budivayisi obutonotono obulikoda butandise okujja kati nali nkalina nagenda nkataddeko kati oli omusajja ebbaasa ng'agitunuuza eno bw'ati ng'erimu ssente eno zaali ziwera nagamba please don't record nagamba remove the microphone nemugamba naye kakati oŋŋaana okurecordinga when I go back what shall I tell my editor my boss the chief executive officer William Pike ate baali batya nnyo William Pike nga bamumanyi ye talyanguzi ate n'atandika okumbuulira story yonna nagamba naye tuteekwa okuba nga tukola damage control nze njagala nkubuulira ebyange gwe tombuuza nnyo nemugamba kati kugenda kuwulumula buwulumuzi nga sirina question yonna gye nkutaddemu okubeera question ne answer nagamba ojja kumbuuzayo ebitono naye nga nze nina akantu kange nenteekako nentandika kati jjukira yali ayogedde rabisi we oli asooka gwe natwala Pike n'aŋŋamba kati fono tugenda mumukozesa ku New Vision kozesa rabisi we kuki ku radio oteekemu katono kati bwe nateekamu omusajja n'ankubira essimu nagamba I want to meet you nemugamba tugenze Kasese ku workshop for 4 days owulidde n'abeera nga nkubira era oluvannyuma kampuni kyazuulibwa nti yakola ebyamanyanga naye nga kiki wagyenvudde ne Tamale yanjigiriza okugenda nga tunoonya amawulire mu bantu bano abali mu informal sector Utoda bano ab'obutale abantu abo boolaba abantu tebakimanyi nnyo nti abantu be mulaba bano nga bwe bayita bano ba street vendors tebeeyagalira kujja ku street kutunda bintu but olw'okuba nti babeera n'obuzibu bw'ebyenfuna ne banoonya engeri y'okukolamu emirimu era mu kyo bwe twakuba amawulire ago nnyo kesi netandika okubajjukira tebabateekerewo ngawo obutale obwaki obw'omubuulo which was good but a achievement yakolebwa but not everything you do ne bw'oba oyambye muntu nti omusaba ssente oba omuteekerawo omuziziko tolina okumpa kino ekyo nakiyiga Tamale ye muntu eyali yaŋŋambanga ebigambo bino era nkyabijjukira agamba muganda wange kintu oli muganda wange naye tobeeranga mu bulamu bwakwejalabya nnyo kolerera abaana bo n'abantu bennyini ate omuntu omubuuliranga ekituufu era Tamale nze njagala okutegeeza alina bingi bye yakola okuzimba obulamu bwange ekisooka okubeera munnamawulire omutendeke ate atagooka atagenda kwanze ne bwonzukusa kati nti tugende mu field tukole story nyingira buyingizi bantu bangi nze nabalaba nga bamu bavudde ne mu mawulire tebakyawulikika nga ye bwe mugenda ekyokusooka jjukira luli tetwalina bino bintu ebizze ebipya gadgets ne software nga software bannange twalina obuzibu nze nakolako okukola editing nga tukozesa reels kiba kinene nnyo bwekiti kyenjagala okumwanya ennaku ezisembayo za Tamale mirundi zobaddeko naye awo enjagala tumalirize kakati ennaku ezisembayo zino kwabiri twabeeranga ebiseera ebisinga naye ennaku ezisembyeyo zino nzijjukira waliwo tutwali ku Dowington waliwo eri ku Joyster nze bwe natuuka nanyaniriza ne tutuula wali wabbali ne munywa akantu kammwe ne tunywa akantu kaffe ne tulya bulungi yangamba ebigambo bino n'agamba kintu ngenda nzira engulu naye tufube nnyo nze kinnuma okulaba nga mmwe temufiiriddwako
nemugamba muzeeyi kiki n'agamba gwe kintu okusinziira wewateeka ekibiina kyowagira ekya NRM ku layini wandibadde ng'oli musajja w'amaanyi bwe kiri naye guma n'aŋŋamba naye njagala nkugulireyo ku ngatto waŋŋamba oyagalayo ku ngatto n'agamba ngenda kukutumiza engatto n'essuuti kasita nkulaba ne sayizi yoze yinza okugamba omuntu ne ekifaananyi kyo nenkimuwa naye bwe yavaawo n'aŋŋamba tujja kusinkana ku De Winton waliwo omuntu gwe yali ayogedde naye ku olwo twali tugenda n'omwami Kyeswa ne yafa kubanga yagenda n'aziika tetumisinga omukulu oli Tamale n'agamba Kyeswa olaba naye nga waliwo omuntu yatukyereyesa nenziramu nemusanga netutula naye awo ku De Winton olwaddamu nemusanga n'aŋŋamba amagulu gano gakola ki gamutawaanya n'alinya siteepu netudda eri netulya naye yamala essaawa emu n'ekitundu okumalawo emmere gye yalya agamba saagala kulya nemugamba lya nga bali bangamba muno omugambo benasituka ogenda osota n'alya n'amalo n'agamba mpuse kasupu kati mpulira na bulungi naye ngenze n'agamba agenda ku Joysta n'agamba muganda wange oyagala tugende ffenna nemugamba kwezi yankubirako essimu naye sigenda kumulaba naye mugambe ngenda kujja anakisemba okuddamu okuwulira nti Tamale bamututte ali mu IC eyaŋŋamba ye Hassani omwana oyo omusoga akolera awo nenjagala okugendayo ne baŋŋamba tebakkiriza bantu ng'ali mu intensive care naye nkubira driver naye ekyaddiridde kwekuwulira nti Tamale yafudde kitalo nnyo